Kasita, obuvumu obujewa ani okusindise? Bweneka, nesonyiira ddala. Nkugambye nze bitannamwatulira taba na babe. Ekisooka kyenkuvunaana. Okwata otya uniform bukolokolo n'ogiwa kiguli nga simanyi. Kigulio mumanyi nnyo okusinga nze. Yasoma ki? Kwezi emyaka. Osoko kimbulire nti yakubuka ku kino kaakati kikudomwa uniform. Kiki? Abantu mukyalo nga tuva wamu n'onkola ekyo. Ekyokubiri kyenkobona anabwenze. Taata oyenda. Ndowooza naawe obaako w'otuula bw'oti n'okubamu akafaananyi n'ogamba naye nnyenze oyenze. Kaakati nno mukyala wo Nakibuule ye mukazi wattu bino tuyinza obimuggyamu kubanga ekyamazima yaakuzi asogonyosa awedde ku mpagala ne bwekuba kutambula mukazi wattu n'akagoke alinganga zina amagunju gano agazirikwabo obuti.